mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta ati bwabulwa Museveni alagidde baminisita be bonna n'abakungu mu gavumenti abalala obutaddayo kubaako kiboogera ku nsonga z'abanoonyiboobubudamu abaaleeteddwa kuno okuva mu Afghanistani. Kino kidiridde minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'amawanga ageetoolodde Uganda John Mulimba akawungeezi k'eggulo okwogerako eri Paalamenti ku nsonga y'okuleeta kuno abanoonyiboobubudamu abavudde mu nsi ya Afghanistani kakati babudamiziddwa mu bitundu by'Entebbe. Sonda zitegezeza CBS nti President Museveni yakambuwa denyo era yanenyeza minisita oyo olw'okwogera ebikwata ku nteekateeka eno mu lujjudde ate nga kyabadde kisaliddwawo mu lukiiko lw'abaminisita olwatuula ku bbalaza ya sabbiiti eno nti buli kikwata ku bantu bano kikwatibwe n'obwegendereza. Ensonda era zongedde okutegeeza Kyabbaasa nti gavumenti ya Amerika yalabudde Uganda okwegendereza ennyo n'okwewala okumala googera ku banoonyiboobubudamu abaleeteddwa kuno kubanga abamu ku bo babadde banene mu gavumenti ya Afghanistan yawambiddwa Abatalibaani okulineeya n'abadde omumyuka wa pulezidenti mu nsi eyo ne baminisita abamu. Ensonda zigamba nti gavumenti ya Uganda yasazeewo okukumira abanoonyiboobubudamu bano mu bitundu by'Entebbe engeri gye kiri nti babadde banene mu gavumenti yawambiddwa okutuusa nga beeyongeddeyo mu mawanga amalala okusinga okubatwala mu bifo ebyobubudamu ebirala ebimanyiddwa naddala kyangwali. Entiisa ezimu okubuutikira abatuuze b'e Kasaali mu ggombolola y'e Kimaanya akabonera mu disitulikiti y'e Masaka abazigu b'ebijambiya bwe balumbye omukadde bamutemyetemye n'afiirawo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Omusasi waffe Edward Tomusangi Kayinja k'atuwa ebisingawo. Akabina tekazeemu okwanya e Masaka abazigu b'ebijambiya bwe batemyetemye ne batta omukadde ku ssaawa nga 2 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero era olumaze okumutta ne beeyongerayo. Emiranga n'ebiwoobe nate bizzeemu okubulikikako e Masaka ku kyalo Kasaali mu muluka gw'ebisanje mu divisioni eya Kimaanya Kabonera mu kibuga Masaka abazigu b'ebijambiya bwe balumbye omukadde ayitibwa Nampijja Muhangaza Aneti ng'ono bamusanze ajja akasafuliya k'emmere ku kyoto akayingiza mu nnyumba ali ekyeggulo ne bamutema ejjambiya 3 ku mutwe n'agwa mu luggya lwe n'afiirawo. Omukadde ono abadde atemera myaka nga 78 egy'obukulu awaka abadde abeerawo n'abazzukulu be 2 omuwala n'omulenzi wabula ab'ebijambiya bwe bamutidde omuzzukulu omu omuwala atabaddeewo ate ng'omulenzi kitegeezeddwa nti abadde ku muliraano. Olw'abasirikale ba poliisi abangi abalawuna ebitundu by'e Masaka ekiro mu kugezaako okuleetawo obutebenkevu n'okulaba nga bakwata ab'ebijambiya bano abasuza abantu ku tebuuki poliisi eyanguya okutuuka we battidde omukadde era ne poliisi ey'embwa nayo neereetebwa mangu kyokka abasiku baadde baamazeemu dda omusubi. Sempijja Hassan Katongole ng'ono attiddwa y'abadde omukadde amuzaalira omukyala era nga yekitaawe w'abazzukulu bali 2 asabye gavumenti ejjeyo n'agwa omubuto ku ttemu lino. Mukadde abadde ava mu kiyungu kye kujjira kunona kamere ke okwanya e Masaka abaereekebwa mangu kyokka abasiku baadde baamazeemu dda omusubi. Sempijja Hassan Katongole ng'ono attiddwa y'abadde omukadde amuzaalira omukyala era nga yekitaawe w'abazzukulu bali 2 asabye gavumenti ejjeyo n'agwa omubuto ku ttemu lino. Mukadde abadde ava mu kiyungu kye kujjira kunona kamere ke kadde afumbye bamusanze mu luggya ng'asala bw'atyo ogenda mu nnyumba ye ne bamutema ejjambiya 3 muto wakati n'agwa mu mmere ye bo ne bamalamu omusulo. Kwira omulanga gavumenti yaffe nungi nnyo ya Uganda. Tuli mbweraliikirivu wano mu Kabonera Maanya. Omubaka w'ekitundu kino ekya Kimaanya Kabonera mu Paalamenti Pastor Dr. Abed Granica atuuse mangu awatemeddwa omukadde ono ne yeenyamira olw'abantu abatemebwa nga olunaku lw'eggulo baziise abantu 3 ku kyalo kimu eky'essenya Ssettaala nga bano batemeddwa ab'ebijambiya mu divisioni eno y'emu eya Kimaanya Kabonera nga kati mu nnaku 3 zokka abantu 7 be baakattibwa n'ab'ebijambiya. Bongeremu police post mu kitundu kyaffe okulaba nti wabeerawo ebizibu nga bino abantu basobola okutuuka ku poliisi tukiriziganyiza ne poliisi nti tugenda kuteeka police post ekaswa
kubanga yetaagisa ekitundu ekirala kyetaagisa mu police post yekitanga kati twagala zibeere mu bitundu ebyenjawulo okusobola okulaba nti tulwanagana n'obumenyi bw'amateeka buno adumira police mu kikadde bwa Uganda regional police commander Paul Nkole yagumiza abantu nti police ekola kyenna ekisoboka okumalawo ab'ebijambiya bano abantu abasukka mu 20 mu district ey'e Rwengo ne Masaka kirowoozebwa nga be baakattibwa ab'ebijambiya mu bbanga lya myezi ng'ebiri gyokka tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Omukago ogutaba ebina by'obwannakyewa mu ggwanga gwa NGO Forum gulagidde ebina by'obwannakyewa byonna ebyagalwa gavumenti byekubemu ttooki nga bukyali bituukiriza obukwakuliza obwana okulwayo gavumenti mu kitongole kyayo ekya NGO Bureau nga bwekyali kibiggala. Sabiti ewedde ebina by'obwannakyewa 5-4 gavumenti yabiggala ng'erumiriza nti emirimu gyabe gibiddukanya mu bukyamu tebirina layisensi n'ebirala tebiwaayo bikwata ku nsaasaanya ya nsimbi n'ensibuko yaazo zebikozesa nga bwe kirambikiddwa mu tteeka erya Uganda erirungamya ebina by'obwannakyewa mu ggwanga. Ebimu ku bibiira bino kwe kuli ekya Chapter 4 Uganda ekya munnamateekera omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Nicholas Opio, ekya Citizens Coalition for Electoral Democracy in Uganda SEDU n'ebibiina ebirala. Moses Isoba senkulu omukago ogutaba ebina by'obwannakyewa gwa NGO Forum agambye nti omukago guno gwatandise okutuukirira ebibiina by'obwannakyewa bino okutunula mu nsonga zonna ezanokulwayo gavumenti bwe yali eggalawo ebibiina ebyo. Moses Isoba agambye nti ensonga eziri mu kwetegerezebwa kaakano kuliko ebibiina bino nti bwe biba nga tebiwaayo nsaasaanya ya nsimbi n'ensibuko y'ensimbi ezo okuzuula obanga ebibiina bino byatuuza enkiiko eza buli mwaka nga bwe kirambikiddwa mu tteeka eribifuga nga bino n'ebirala bwe binaaba bizuuliddwa nga byali bituufu byakubyanjula eri gavumenti okusaba biggulwewo. We want all the NGOs in this country to comply with all the administrative and legislative requirements of the government. That is our bottom line. We do not want anybody to operate without a license. We don't want anybody to operate without a permit, because that's what the law says. And we as NGOs that are operating in this country, we must be law-abiding. We must comply. Many of them are reaching out to ensure that they're able to comply. The reason that somebody hasn't complied because maybe they didn't do their annual general meeting, because to do what they call filing returns, you must have had your annual general meeting, you must have had your audit. So what actually right now we are doing is to reach out to these different organizations to understand what is the reason why you do not do file your returns. And once we know the reason, then we can actually be able to see how to support. Some will say, oh no, I haven't had my annual general meeting because, you know, it has been COVID, of course, you know, you couldn't congregate people in a meeting. And then we say, okay, is it possible to do it virtually? Kulwokubiri sabiti eno ebina ebyagalwa byasisinkana minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga Meja Jeno Severino Kayindo Tafiire ne boogerezeganya ku nsonga ez'okugulawo ebibiina ebyo. Minisita Kayindo Tafiire agamba nti singa ebibiina tebituukiriza nsonga ezaano kulwayo nga biggalwa olusozi olubyolekedde lunene. NGOs twaziggalawo lwakubanga baalina ensonga nanka obulombolombo bwe batatuukiriza. Weziggalawo bajja ne bakola ki ne beenyonyolako kubanga omuntu bwewonga omugambye nti nawe nkugadde ajja n'agamba mukono gwange kiki n'omugamba kino tewakituukiriza kino kyas oba kino n'agamba okay ngenda kubikola oba sijja bindemye oba kale n'omugamba kale genda otereze bino okomewo sekondi minisita akola ki kanya NGOs okwasinkana okwasinkana tekyewuunyisa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Kimenya mateeka omuzadde omukyala oba omwami okusuulirira obuvunaanyizibwa bwe eri omwana nga munnamateeka Sarah Nakasiita bw'annyonnyola. Akawaliro namba 4, namba 5 ne namba 6 eby'amateeka agafuga abaana ge tuyita Children's Act. Semateeka akawaliro namba 3-4 biwa omwana yenna atanaweza myaka 18 era nga omuzadde yenna yenna omwami oba omukyala singa bafunye obuzibu buno asobola okwekubira enduulu mu kkooti era nga akawaliro 14 akamateeka agafuga abaana ke bayita Children's Act kawa kkooti y'abaana ne famire gye tuyita Children and Family Court okuwa ekibonerezo omuzadde yenna yenna aba alagajjalidde okulabirira omwana we. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital Authority KCCA kiyimiriza enteekateeka y'okugema abayizi abasussizza emyaka 18
kubanga eddagala kizuuliddwa nti tono nnyo mu nteekateeka y'okugema abasomesa n'abayizi eyatandise olunaku lw'eggulo. Olunaku lw'eggulo gavumenti ne KCCA batandise okugemesa abasomesa n'abakozi mu masomero ag'enjawulo mu Kampala, wabula newankubadde minisitule y'ebyenjigiriza yalagira nti n'abayizi abasukka emyaka 18 bagemebwe mu nteekateeka eyo bangi tebalabiseeko. Daniel Nwabi yogerera KCCA agamye nti okuyimiriza okugema abayizi abasusiza emyaka 18 kyavudde ku biragiro bya minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga lino kubanga eddagala tono nnyo. Ono agamye nti basazeewo essira basooke baliteeke ku basomesa n'abakozi mu masomero ag'enjawulo n'abayizi olwonna abayizi balyoke balowoozebweko oluvannyuma ng'amasomero gagguddwawo. Naye nga yo yatambudde bulungi okutwaliza awamu abasomesa bejjumbidde okugemebwa egezirwali olunaku olusooka abantu ofcourse baabadde bangi nnyo nyo leero tusuubira abantu okubeerera ddala abasomesa naddala okubeerera ddala bangi okusinziira ku kuwabulwa n'ebiragiro bye twafunye okuva mu minisitule y'ebyobulamu tugenda kusookera ku basomesa be n'abakozi era bajja kuddamu batuwabula ekyokukola tujje ku kategoriza endala g'abaana. Twawaddewo okusoomoozebwa kwonna twatandise twakoze emirimu gyaffe abantu bazze era tugenda mu maaso n'olwaleero. Ye minisita Mbeza avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo agambye nti baagadde basooke bamalirize okugema abasomesa olubadde ku bayizi. Era bwe tunaaba nga tusobodde okugemesa abasomesa abawerako amasomero gagenda kuggulwawo naye n'abaana basobozezza emyaka 18 okugenda waggulu nabo tubagema naye nga kati essira twagadde nnyo okulisa ku basomesa ku balecturers ku batutors ba institutions okulaba nti amasomero gaggulawo naye nga tekitegeeza nti basomesa bokka be tugenda okukolako pulaani ya gavumenti ne yakulaba nti buli munnayuganda asobola okugemebwa tumugema naye tugayo tusookereko tusookedde ku basomesa olw'ensonga twagadde tugulewo amasomero mu bwangu. Dr. John Chrysostom Muyinga agamye nti oluvannyuma lwa Kampala bagenda kwongerayo enteekateeka eno mu bitundu by'eggwanga ebirala. Twatandikidde mu Kampala kubanga basinga obungi ati n'obuwadde obusinga obungi bwebadde businga okuliisa abantu okuyisa obubi abantu naye nga tulina pulaani y'okulaba nti eggwanga lyonna wonna tugenda kutuuka tujja kutuuka Wakiso tujja Iwero tujja wonna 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 kwowulira nti owezezza emyaka 18 okweyongerayo naddala kasitonga obeera ng'olina akakwate ku masomero obeere musomesa obeere ng'osaawa ku kusomero obeere ng'ofumba mwenna mugendera bageme eddagala twalifunye era twagadde tutandike nammwe abasomesa kubanga abaana baffe batudde awako okumala ebbanga ggwanvu. KCCA yataddewo amasomero 10 mu ggombolola zonna 5 ezikola ekibuga Kampala nga buli ggombolola erimu amasomero 2 agagemerwamu abasomesa n'abakozi mu masomero gonna. Mu mbeera y'emu okugema abantu ba bulijjo mu ddwaliro e Mulago okuzzeemu olwaleero eri abaagala okugemebwa ddoozi ey'okubiri so nga abaagala okukubwa ddoozi esooka baakutandika nkya. Dr. Rosemary Byanyima amyuka ssenkulu w'eddwaliro ery'e Mulago agambye nti baamaze okufuna ddoozi z'eddagala eziwerako ez'ekika kya AstraZeneca okubasobozesa okuddamu okugema abantu oluvannyuma lw'eddagala eryali lyabaweebwa mu kusooka ey'okuggwaawo. Bugenze okukya leero ng'abantu akakadde kamu 32 mu 768 bye baakagemwa ekirwadde kino bukyanga kibalukawo mu ggwanga. Abatuuze ku kyalo Katulaga mu tawuni kanso y'Ekyengera mu disitulikiti wa Kiso bakeredde mu ntiisa oluvannyuma lw'okusanga mutuuze munnaabwe nga yeetugidde mu kinaabiro. Abatuuze okuli Buyinza Lawrence n'abalala bategeezezza nti beewuunyizza okugwa ku munnaabwe ng'alengejjira mu kinaabiro. Tongeze Buyinza Lawrence Katulaga, tufuje ekyekango mutuuze munnaffe wano ffe mwebe Francis oluvannyuma lw'okumusanga ekiro ekikeesezza olwaleero nga yeetugidde mu kinaabiro abadde apangisa ng'ali mu wakati w'emyaka 35 naye tetutegedde ensonga lwaki yeetuze. Tuli wano tulindirira poliisi tulabe naye nga kikanga bakyantiisa abadde alina omukyala n'abaana tuli munaku nnyo ne kusaba kakati poliisi tena tuyamba. Amannya gawe nze Sandi Ssenkungu nga ndi wano Katulaga, omwami mutuuze munnaffe Francis mwebe yeetugidde mu kinaabiro. Oba baamutuuze oba yeetuze naye nga tumusanze mu kinaabiro ng'aleebeeta abadde mupoota. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes esitudde ekiro kya ekiro ekikeesezza olwaleero okugenda mu Ethiopia okuzannya omupiira ogw'omukwano nga yeeteekerateekera empaka za World Cup qualifiers.
Tiemu enestrude kusawa munana nenda chikana mutano munyonyi ya Ethiopian Airlines. Eregeze nechibinja. Egeze nechibinja chabantu asatu mbasatu. Okulia bazanyi kumina muenda na abakungu kumina bana. Omutendesi wa Uganda Cranes Milutini Micho Sedodojovich asudde abazanyi 14 ku bazanyi 13 babadde atendeka mu nkambi era timu eno yakwegattibwako abazanyi abalala abazanyira emitala wa mayanja ng'etuuse mu Ethiopia. Uganda egenda kuzanya ne Ethiopia ng'enda kuzomweza 29 omwezi guno oleggulewo oluzanya ne Kenya mu mpaka za World Cup qualifiers nga 2 omwezi ogujja e Nairobi. Ebyonga bili bityo, timu ya gwange yomuzanyo gwa basketball ya Uganda Silverbacks etandise bubi mu mpaka za Africa eza FIBA Afro Basketball Championship ezindya mu kibuga Kigali kya Rwanda bwe kubiddwa Senegal obugoba 9-5. Kuno gwe muzanyo gwa Uganda Silverbacks ogusose mu mpaka zino nga yakudda mu nsike ku lwokutaano luno ng'etunka ne Kameruni. Uganda mpaka zino eri mu kibinja da ne Senegal, Kameruni wamu ne South Sudan era mu kibinja kino South Sudan ewangudde Kameruni ejikubye obugoba 20 ku bwerere. Empaka ziddamu olwaleero n'emizannyo emirala nga Gini egenda kutunka ne Central African Republic, Cape Verde yakutunka ne Democratic Republic of Congo, Angola yakwambalagana ne Rwanda ate Misiri yakuzuzumba ne Tunisia. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga. Akanyambereke kagudde mu kibiina ekiri mu buyinza South Africa ekiyitibwa Africa National Congress. Abakozi mu ofiisi z'ekibiina ekyokwetoolola South Africa yonna beediimye. Abakozi bano bamaze ebbanga nga beezuba n'abakulu abaddukanya ekibiina kya Africa National Congress ku nsonga ezibaluma omuli n'emisaala okujja ekikeerezi. Ekibiina ki ANC kitubidde mu bizibu bingi ebyekuusa ku bbula ly'ensimbi era gye buvuddeko kyayisa ekirango mu mawulire nga kitegeeza bakozi mu ofiisi zaakyo nti babeere bagumiikiriza emisaala egy'omwezi ogw'omusanvu n'ogw'omunaana tebagisuubira kati. Kaakano ekiwandiiko ekifulumiziddwa ekibiina kiraze nti ofiisi z'ekibiina kino ziggaddwa mbagirawo okutuusa ng'abakulu batudde ne bakaanya n'abakozi baabwe emberedde mu nteeko. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'empona, abakulira ekkuumiro ly'ebisolo balidde mu ttama bagobye omukazi abadde asussizza okulumba okulambula ng'ekkuumiro eryo bwe kizuuse nti alina ssewazzike eyamuli obwongo. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa baddukanya Antwerp Zoo mu nsi ya Bubiligi kiraze nti omukyala Aidit Mamans bamwetegereza okumala ebbanga lya myaka 4 egiyise nga buli wiiki alina olunaku lw'alina okugenda okulambula ezzike essajja eryakazibwako kita. Ekiwandiiko ekiwera omukazi oyo mu kkuumiro ly'ebisolo eryo era ekimuwera okuddamu okusaalimbirayo kiraga nti ezzike lyabwe alimazeeko emirembe aliremesezza n'okulaba abagenyi abalala abalyagala okulirambula mu mbeera eraga nti wandibawo enkolagana ey'ekyama wakati w'omukyalo oyo n'ezzike. Wabula omukyalo oyo yeweze nti agenda kuddukira mu kkooti okuwakanya ekiragiro ekimugaana okulambula mwagalwa we ssewazzike era ng'ono alumiriza nti babadde batuuse ne kussa eritegeeregana ng'abantu ng'ekiragiro ekyo kigenda kubafiiriza bombi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni alagidde baminisita be bonna n'abakungu abalala mu gavumenti obutaddayo kubaako kiboogera ku nsonga z'abanoonyiboobubudamu abaleeteddwa kuno okuva mu Afghanistani. Entiisa ezzeemu okubuutikira abatuuze b'e Kasali mu ggombolola y'ekimaanya akabonera mu Masaka abazzigu b'ebijambi yaabwe balumbye omukadde ne bamutematema n'afiirawo mu kiro ekikeesezo olwaleero. Omukago ogutaba ebina by'obwannakyewa mu ggwanga ogwa NGO Forum gulagidde ebina by'obwannakyewa byonna ebyaggalwa gavumenti okwekuba mu ttooki nga bukyali bituukiriza obukwakulizo bwonna obwanokulwayo ekitongole kya gavumenti ekya NGO Bureau bwe kyali kibiggala. Akanyambirega akamaanyi kagudde mu kibiina ekiri mu buyinza e South Africa abakozi mu ofiisi z'ekibiina kino ekya African National Congress okwetoolola South Africa yonna beediimye. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe kagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.